Oli kuyuganan lifestyle amanya nze sega wa mulishidi. Mwebale nyo kulaba, mwebale nyo kugoberida binebende bigena maso mugwanga. Nono, MP Wemitiana Municipality, Francis Zaake Butebi, avudeo na kubeba na Uganda kunsonga za Lumbuye. Nono, balese loyo mkambwe. Era, nina kubuli ya loya chi ya sobo dokuta sa Lumbuye, obuta sobola, obuta koma uo. Wano mugwanga. Ateyo polisi evudeo netangaza kukomawo kwa Lumbuye. Ye minister omubezi owae songa za mawanga gebweru. Okero oliemu na ye ayongede nata akaka. Kale, oluva nyuma rwa Fred Lumbuye. Kemiko ali. Ndo zabasinga banyumanyi. Olono nga wada wangalida mugwanga elia take. Amauli le gafu manegala gantino omukuru ono ya kwatibwa era yasiwa. Nono, bamulinda kuruna kolomu kanga wa subira antino ainzo kubanga agenda kuma wano mugwanga elia Uganda. Era zage natuka saa muenda. Abambaroza bagenda kwesa Fly Emirates ya inzo mkumiao oba Ethiopian Airlines oba Turkish Airlines. Nono, zage nakona muenda nga taina walabika. Era nga chikambi woko bantino. Tiyako miwa. Mauli le gabada wune katambula. Kumpi wike wedeo na yuna yuna. Paka kati. Abantu mamanyi chitufu. Kurwachi Lumbuye tanaba kutusi ba mugwanga. Nono tuwaba kone la kebude na tubala gantino. Ubaka wa Mitiana Municipality. Francis Zaake Butebi. Yabayo na ala gantino. Agenze taki kunsonga za Fred Lumbuye. Nwa mkubade, the government ya vudeo netangaza. Na gambo ya balimba ya genda kunsonga za paramenti. Nti akachiko kalimu kakwasaganya bintu webitio. Elabali basitekeseyo summit nga jaino genda okweta abamu so sibiri. Ya vudeo na alaganti nno ensonga eza mutwaleyo nezo zalimu. Era na alaganti nno bo bakwatagana nomu. Kubakulira nupu mugwanga edia taki. Butuga amba banupu. Chitegeza wadatemana lo ndewa kugena mbuinza. Nina wabena ndewa ambasada muma wanga agenja uru. Nono, ngonwe anza setiabule. Anza setiabule ya kulira nupu mugwanga edia take. Nibaga matino, baku watakana na ye, elanda basolo kubanga, bamufunira lawyer. Bamufunira lawyer. Asobola okubanga amuoleleza kumisango ejigambi wanti nojejari jimuvunani wa. Nono, loyono amanyiki duanga Mustafa Damil Avkat. Ochitakede, Mustafa Damil Avkat. Avkat. Yoyo loya, loya wansio na elama nyiki dua nyo nyo. Katino no, loya ya vudeo na alaga antino. Ye yasobola okuwandikira eggwanga era take oba government eggwanga era take n'agigamba nti omusajja gwe mwagala okuzza ku butaka taina musango bagala muvunaana era wanatuka mu ggwanga lye basobola omukwata ne bamutulugunya bwe muba bakumuvunaana ffe tubalina okubuzibu naye mu kifo ky'omutwala direct mu Uganda mumutwale mu ggwanga eddala. Mumugamu kumawanga agavudeo negakiriza Lumbuye agendeo wa muhobu budamu. Ndiye gwanga era Netherland. Elia budachi. Gwanga elia budachi. Juli ya kiriza nilegamba haa fetuma. Nizano na wasinga bebuza. Elinja ya kemiko ali. Omukuru ono Lumbuye yalijawa. Kemiko ali. Abantu abago berenyo story ya Saddam Hussein. Mugwanga elia Iraka. Saddam Hussein ya ina minister we. Ngano nono minister. Yali mukugunyo mukutabula ebyokulwanyisa ebyo ebyobusagwa omuko gw'obutwa n'ebirala kati nga bamuyita omwami ono mwerabidde erinnya lye naye nga bali bamuyita maybe yali Ali Hassan Al Majid nga nono ono yali yegulira erinnya mukuta abayekera. Katino no, omukuru ya manyiki duanga Ali Hassan Al Majid. Kati yao, webamu jakeri nye nebagamba haa katukwatekeri ya Ali, nebagatako ili ya kemiko. Kemiko, anti yali ya tabula. Nga tabula na tabula omuka, mujukirebi muku bintuwebi ya kubia Saddam. Kwa hali konti,
aina bomu eza nuclear oba akola omukka ogwa nuclear. Kati nonno awo erinnya oyalijja ngaliwo kutabula tabula kuchanga changa kulwanyisa bayekera n'ebirala w'ebityo. Kati ono ndoza naye nabeerawo n'agamba nange kamberewo mbachankaranye mbatabule tabule usaidi ere ya mengo na kusaidi ene ya government. Mwatu ere chintu chakoledde ddala abaddenga aleta ebintu naleta bwino naleta kuchino nechino nechino tere amanyoba bitufu obasi bitufu niye abaddabi wa abantu era nafuna fan base eya wagure nyo kwegamba era ekyayongedde okuteeka ndoza government kubonkenke negamba a kemiko ali ngawe waiter wali badde oyita waneno noja katino no mbadde okunyonyola Mustafa Damil Afrika ono lawyer gubafunye nagate ko nagamba tino family ya Lumbuye eri Uganda naye eri mukutisibwa tisibwa jukira mukuru no muzadde ayino mukazi ayina nabana yakase ko nagamba family eri mukutisibwa tisibwa bambi mubeko chemutasa omuntu ono aleme kubanga akola ki akomezebwawo mu gwange lya Uganda bwebacho bo webasizi de bagamba nti echo kyabalemesezza ababadde bamusuubira okutuuka mu gwange lya Uganda obutakola ki obutatuuka nonno ye omwogezi wa internal affairs amanyikiddwa nga Jacob Siminyu yabadde onatangaza n'agamba nti Ferinya Lumbuye Fred tetunnalira ba obadde tunnalira ba kwagu aga ingide mugwanga tiriri mufe tulina yena atangaza nagamba Lumbuye Fred fe mumanya gero subira okubanti no gatu se mu Uganda baba bantu batu se mu Uganda terulimu era tetumanyi wawali era kiragata naba kuyingira ko mugwanga yo mwogezi wa police mugwanga omukuru Fred Enanga ye yatangaza nagamba nabagamba nti wetuli batufunya amawulire ga Lumbuye nti atuse mu gwanga tujja vayo tubagambe naye olaba tetunavayo kubagamba nti wali kitegeeza naffe tetunaba kumulabako ye omwogezi wa Saidi Charles Atwine naye nabayo natangaza nagamba nti bikwatagana ku Fred Lumbuye fe kye twagala twasengeka emisango je yetu ino kumuvunana guno era wana abatusiddwa wano mugwange lya Uganda tujja kujimuvunana tujja mutwala mu koti kyetusinga okwagala kiri kintu eki kimu ye kutuka mugwanga akole statement bwana akola statement nga fetumanya ekiddako then atwalibwe mu koti koti yejo kusalawo kiki ekigenda okubanga kiddako nonno ebyonga bikyali awo ye nkunyingi muwada ono nga nonno mubaka wa Chadolo East ewali honorable Robert Chagulanyi Sentamu nkunyingi muwada ye yavudde na agamba nti yatuseko nomu kubakungu era yagamba nti sawa wezawerera ezo omwenda yaliwo ku kisaawe jukira ono kunyingi muwada ndoza ye minister owekisikirize ndoza owensonga ezo ezebwiru minister owekisikirize yabda nagamba nti yatukawo kusaawe ezo nagamba bakumadembe nti nze ndi mubaka wa parliament era kikakata kukubeera waneno nze kumanya era ndi wa nupu nze kumanya Fred Lumbuye enteekateeka ze yagaseko nagamba nti nno wenatuukawo bangambe ekintu kimu kuwaliwo security yamaanyi nnyo nti toyina mu kiseera kino kyewetaaga kumanya era tetulina kyetugenda kubuulira wabula kyoyinza okukola kwe kufulumako ebweru n'olindirako awo ffe wano tugenda kuvaawo ku ssaawa 11 ez'okumakya yegega mawulire gasobola okubanga afuna okuva side eyo era naye ndowooza n'abanga akijjamu enta nonno ye yagezaako okwagala okumanya naye ddala kiki oba misango ki ekiyinza okubanga givunaanibwa Fred Lumbuye era bwe kiba gimuvunaanibwa tuyinza gitetenkanya tutya tusobole okubanga kivaayo nonno gavumenti okuvayo kugamba nti Zaake byagendako okola ebweru bya paalamenti ye Zaake era nga omanyi yavuddeyo n'agamba nti nedda nzi kyekyo kye twasobola okwasaganya kwe kufunira Fred Lumbuye lawyer asobola okumwolereza ku nsonga ze tumanye
chichi echinaba chidako. Nono, ebintu bineno nga bigenda maso mugwanga. Fa maso tugegese. Chigenda maso chitugenda nacho. Wabatu gamba chino chitujo kuja tubagambe. Nenga zezo nga za Fred Lumbuye abantu muzi followinga. Mutu nuna era tunya kati sawa zino mutu cha singo kukirwako nyo. Ndoza Fred Lumbuye. Teri nomu amanyi maitirege. Teri nomu amanyi wali. Kabababa lietake ne wanu. Yo government elagantino. Zari nteka teka zayo. Okumuko miyawu wanu mugwanga. Na wankubadenti sobo kukubanti. Wali wo ebya agenda. Obubi nebita agenda. Mbude kuwabalaga. Nti ebya tiketi. Bali babikoze kunebi wandiko. Ebimala Lumbuye okudawa. E Uganda. Katu wabanga tiyakoma o. Chitegeza wachariwe nsonga o. Jitwetaga okutegera. Na yutu nabatu jitegede. Tujja tujibabulide nayo mujimanye. Kale, leero byobyenjaga okubabulira ku bloga wammwe. Oyo, gwe muyita teacher Fred Lumbuye, kyemmanyi mutegedde era muli updated ku nsonga ze. Kale, nze siga wamulishi.